Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'di. Owekitiibwa Abu Darda radiyallahu anhu bwe yamala okulaba empangaala y'abasiraamu mu kitundu ekiyitibwa Al-Ghuta mu ggwanga lya Syria mu kibuga Damascus, embeera eyo n'emwennyamiza, yabakuŋŋaanya n'abayita mu muzikiti n'abeera nti atendereza Allah subhanahu wa ta'ala era n'amusuuta. Oluvannyuma n'abagamba ebigambo bino, yabagamba nti abange mmwe banna Damascus, temuwuliramu nsonyi muli, temuswala, ki ekibaleetedde okuba nti mukuŋŋaanya n'ebyo bimutagenda kulya, muzimba bimutagenda kusulamu, ate mu ngeri y'emu essuubi lyammwe liiseewo nnyo ne mutuuka n'okwegomba ebyo bimutagenda kubeera nti mubituukako? N'abagamba nti waaliwo abantu olubereberye lwammwe abaawangaala mu nsi muno ne bakuŋŋaanya ebintu ne bibooga, ne bazimba ebizimbe ebigumu ne bavuganya mu kuzimba, ne babeera nti baalulunkana okuwangaala obulamu obw'olubeerera ku nsi kuno baleme kufa. Naye ekiseera kyatuuka nga be baakuŋŋaanya byonna byonna biweddewo, bisaanyeewo, nga ebizimbe bye baalina ebyali ebyebbeeyi ebigumu nga nabyo bituuse bisaanyeewo, nga basigazza ntaana nga bye bizimbe byabwe basula. Mu ngeri y'emu kye baalinga balulunkanira ekyokubeera mu bulamu obutaggwaawo ne batuuka nga bafudde, nga ekyo nakyo tebakituuseeko. N'abagamba nti bantu mmwe, abantu ba Aadi Allah be yatunyumizaako mu Qur'ani naga nti watattakhidhuuna masani'a la'allakum takhludun, muzimba emizimbo nga mulinga abalaga nti mugenda kubeera mu nsi teri kugivaako. Abantu abo baalina ebyobugagga nga bingi, ebizimbe ebinene n'ebyebagalwa okuviira ddala mu kibuga Aden ekya Yamani okutuukira ddala mu nsi ya Oman. Naye olwaleero bwe yali ayogerera ebigambo ebyo naga nti bonna nga tebakyalabikako, tebaliiwo, n'abuuza ekibuuzo nti ani ayinza okugula ebyasigalira byabo ku dinaari 2 bwe ziti? Yali zaali nsimbi ntono nnyo. Ebigambo Abu Dharri bye yagamba abantu bano mwalimu okubajjukiza okubeera nti basoosowaza ensonga semasonga, buli nsonga ne bagiteeka mu kifo kyayo. Owekitiibwa Allah bw'atutonda yatuwa ensonga semasonga enkulu etukwatako esookera ddala kwe kumusinza, bwe yagamba nti wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, era saatonda majini n'abantu okujjako ku lwa kunsinza. Kale okumusinza Allah tumusinziza mu nsi, era bwe yatuteeka mu nsi muno n'agamba nti huwa ansha'akum fil ardi wasta'marakum fiha, ye Allah ye yabaleeta mu nsi n'abateekamu era n'abawa obuvunaanyizibwa obw'okugizimba. Naye olw'okuba tulina obuvunaanyizibwa obw'emirundi ebiri, obw'okusinza Allah n'obw'okukulaakulanya eno ensi, okubaako be twekolera ebyamuno mu nsi, ate awalala yajja n'atulaga ki kye tulina okusoosowaza, ate ki ekigenda okugoberera. wabtaghi fima ataaka Allahu ddara al-akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya, era noonya mu ebyo Allah byakuwadde ensi ey'enkomerero, wabula teweerabira omugabo gwo mu nsi. Kati omutawaana we guva Abu Darda ajja gugumbula abantu bano kwe kuba nti baali babikyusizza, nga kye balina okukulembeza ate nga kye basembezaayo, nga beemalidde nnyo ku nsi kuno ne basembyayo enkomerero, sinakindi abamu n'okubanga tebagifiiriddeeko ddala. Ku mulembe guno tulina abantu nga kyakusaalirwa nno nga bafa, ng'obulamu bwabwe bwonna bwonna balinga abalaga nti ensi tebagenda kugivaako, n'omusanga nga amagezi go gonna gaalina akwesezza kuvumbula ebintu ebigenda okubeera nti biyambako ensi eno, ebintu ebigenda okubeera nti bifuula ensi eno ekifo ekirungi ekyokubeeramu, naye nga amagezi ago gonna talina kyataddeko mu ddiini, tasinza Allah we yadde effort entono bweti okunoonya eddiini entuufu nga tagikola. Ate abalala nga babimanyi n'obbimanya, naye naddira ebya Allah ate n'abisembyayo, ate eby'ensi eno n'abikulembeza. N'olwekyo
tukyuseemu tumanye nti obuvunaanyizibwa buno bwe tulina bwa mirundi ebiri wabula obusookerwa ddala obuteekeddwa okusoosowazibwa bwe bw'okusinza Allah. Ekyo bwe tuba tukitereezezza na bino ebirala tugende nga tubitunuulira. Bwebeera bikoonaganye nga waliwo ekya Allah kyayagala ate waliwo naffe kye twagala, waliwo n'ensi kyetusaba, tusooke tukole ekya Allah, ekyensi tunaakisanga oluvannyuma. Assalamu alaikum.